principal oba His Excellency Robert Kyagulanyi bwalagira abantu bakole ekyo kyabalagidde. Very good. Asa jembadde njagala. Yes. So unakulejo evidence yavuddeyo. Yavuddeyo. Kabone. Yes. Sawa tugende ku ku chivule kyabadde ku cricket oval ekya gravity omutujju. Wasanyuse. Gamba bana Uganda basanyuse. Kaye uzigo wasanyuse. Kati nga lwaki nsanyuka? First of all, gwe tewalaba ko gravity ndoza nga atandika. Waliwo ebintu ebyagwa ku Bob Wayne ne kakati nga woba olimu akategeera Katonda. Olaba nti ekyo Katonda. Owulidde? Museveni abadde n'opposition leader. Museveni abadde n'abamuvuganya mu myaka 40. Tabangako na muntu alinga Bob Wayne. Katoddire geegeri wa buyu. Lyo lijja kubanga lyagala show. Ligende ku ttaka ly'omusajja. Likole video. Limprovoking. Ligamba nti ligenda kuzimba eddwaliro. Kati kankubuulire kakalamu. Bwe yagamba ozimba eddwaliro yalizimba. Eshoya gravity. Yesho ekyasinze okusala mu nsi yonna. Mu nsi yonna. Twali tumanyi ya Martin Gundi. Salongo bakube. Na ye, show ya gravity. Kubanga ye wunyisiza naba spaka ba yasasulira okumulanga. Bagambe kino kitususeko. Okulu ntie chingubwe chito. Okulu ntie chingubwe chito. Ine because of it yevyo. Namina. Tele ya muzata wa avantino ya fa. Kugamba. Bakubuze vyo vita ya mtadi. Bona wate bagamba. Atajia kurumberu wa isi mruwe na kwa ana. Katiruwa wede. Kwa kati ya fuse mgundi. Maziga. Fever Uganda Limited. Kampani ya kakasiwa government okutwala abantu ebweru, yetaaga abalenzi n'abawala okola mu ggwanga lya Qatar, Dubai na Abu Dhabi. Ngaba cleaners, waiters and waitresses, cargo handlers, neba security guard. Wabulanga emisaala mirungi ddala. Jukira nti balondola n'okufaayo ennyo eri abo be batwala ebweru. Okumanya ebisingawo kuba ku namba 0764-574-527 oba 0749-672-688. Basange offices zaabwe ekitende ku mwenda Entebbe Road. Muna Uganda wangalira mu diaspora, America, Canada, UK, Australia ne Germany. Ng'okyakola emirimu ebiri kw'esatu okweyimirizaawo. Okola akaseera kawanvu, okola ku weekend, okola ne ku nnaku enkulu. Tolina kadde n'akamu okunyumyamu ne famire yo yadde okukiringa nabo. Omukisa guguno, nkwanjulira enkola ey'okukolera ku mutimbagano. Online business. Kolera awakawo. Oba mu kifo kyonna kye weegomba mu nsi yonna. Awo n'ofuna akaseera n'abantu bo ng'eno bw'oyoola omudidi ng'okola. Tekikwetaagisa bukugu bwonna abakuyambako weebali okuyisa mitendera gyonna okumanya okukolera ku mutimbagano yita ku www.d-flux.com oba tukubire ku +1 925 241 3563 kolera ku mutimbagano ne babinojjo bakwebuuzeeko laba ku mukutu gwa Uganda byogere ka wisdom official kasenti oli bulungi zika kalamu de answer. Kai wisdom tuchi alina ye wano pati esoka oba mbadde ko kisimanyi na ye chonda chovugide katonda tusasire katonda tusasire dala. Anyway ona ko lwalero twalide tubadde ne bivulu tugeze okujjo lwalero nga twadde ne bivulu bibiri bisatu abero longoma oya bere kongo bana mu discussing ako. Ngoli munyi. Omaize nina abantu abamu bintu gamba wano. Nze kaye siweza nyimba za abazungu. Ge mazima kuvadda. Inze mpuliriza enyimba ezaffe za Bannayuganda ne nabiranga egaani nga nti omwana oyo ne wansange nga ngudde kukuwakira nsula ekiruddu. Nanga Munnayuganda kamusuula ekiruddu banaamujjanjabira eyo. Nze nzire ku basimbanya ani bano baali basimbanya sini bazi tebaalina nekibamanyi kwa tebaali nyama. Nedda nedda nedda. Era zo wenfuna omuntu eyogeza bayimba obuyimba bw'ennaku obwo.
Aluwa bawala babera mu. Ayi malugira. Tokubye nyo. Ne bazikira roloza luwedi. Ogerola wa 30 seconds azim. Ah o kamili wani wanga baya. Yaba yabongoddedda. Gatuvudde wao. Ya gatya. Ah watch. Okwaleza kamili nayo banna. Banga I know mugwa. Aera akazina kali yali anzise. Anyway, ndambiwe nituli naye kayo zido nituli naye. Ah tugenda kuduka straight kubivule byabadde we bibiri. Zemba jukiza mwenna mwenna abagala okujja Canada conferences jeziri togenda mbantu abagendo kuba osoro kunkonako nonsibika ka message nonga wisdom jala kujja ku Canada ku networking na nkugamba mbanga chinga nkusimba conference jeziri ze tumanya abantu dilinga nabo na wenyini yetaga paperwork konako bampeleza ka message ku WhatsApp. Namba yangu wangu achali yuko ndani zero e zero musambu zirem and ndeze kwa ukesi zaidi yuko na nabantu zero musambu zirem ana mumuenda ana asatu mumuenda kwe na yagalo kujia Canada ukweta ba mungu ana wangu watavani wangu sebo tu gende kuvivuro japo gende ya atetu watu wamwe tukutete kwa mukuru wangu Mickey Wine gravity mtuju Jason wabuyo ne mukwaya Michael yabadde ne bivulu ebyabadde kimuchade kujazi pia emunyonyo kirala kyabadde ku cricket oval pabakati obanse kachi kyade ne a cricket oval ha au kabaka wedde mu my friend yenge kibazi twala mu eh kibachi binyo kabaka wedde mu kabaka wedde mu kenyini anyway abampi naba wam Zizo zichaja. Nenge, nala wanga mupiri bunga. Zizo. Eh, bayungu de. Eh, full squad. Zizo zichaja. Na bendo go ibaje. Yena grava goa. Parking abari. Wanika. Wale wali wamara go bali bagenda kuba amasasi. Hey. Una Uganda ya vad Dubai wanyi ngomanya amalala ge Uganda agaba na Uganda muvubuka chali mtu avuge motoka chiro akube ebitala police emsimbako bimsimbako nga womanya bi amalala afubu tuseyo oyino pulinga over pulinga bamugoba bamugoba amalachi realizing ati bagoba ye apulinga obo bapulinga avayo avayo ayogera Chichia chigena masu. Yeah, aimless. Are you serious? Abera already wano. Ajia kundaviru wa munge mundu ajina waneno. My friend. Mamu yamba na mu yamba. Mkono gumera. Mbaku gamba jela isensi. Cha gamba chukola. Nzijia yomu kono. Kusea ringi. Mkwata musa u. Nzijia yola isensi. Ok. Gena masu. Eri mwa. Yavayo ni mwa. What up, man? What's up? What do you mean? Atika karabu tuyambe ni vana Uganda vana. Bari wa musi. Eteka ligamba. Weba kuimiriza. Imirira. Sigala kustaya ringi. Nemikone ebili. Ofisa abayingo wude dachika. Ziba satu kutano. Nasoka na konfiguringa musistimu. Okebe la number plate. Kubanga zili digital. Gwani avuge moto keyo. Biche bikwatako oina driving license wavawa oliji eh ebyo nabyo ndana asoka nabifuna wali namuyamba byami bali bamusi ne anyway ali mukomera ah ne da yavayo bam just guni je batemako demate point ne bajijako naye nga awe tiba mukola chini yabanyonyo yaganchi ali mupia then officer bwamale bibyo yabakuyambiye najja kundabirwa muye motoka yo gwetokirizwa kuvayo kumwenganga so babi yike echo cha enze ndabi kanta sena funa ne fobia yo kuvuga kakala mvugo ko kulaba nzira na nze nali mvuga nali mpita mu reservation Uganda nali si kiri na ko nyene wa ati nze na manyira inzo ndaba wo ngamba nti avugirawo speed ya abiri gabaga eh kiri nze nga tokagezesa kati ateka emu kukubo mulungi nyo likimu mwegendereza kati nzija nyimirya bwenti kati mu residential waliyo bu stop kakati nyizya nyimirya ka stop gai ya je moto keri wa guru nimulaba mugundi nga matara bu najja kati wajja yendo za ajja bu kuba tayimirira banange yo mu residential wa police ngazigu ngazigu kayo bu kati
bannange nali nzirise omanyi nga wono yimirira bwoti kati naye nga ndaba waliwo ajja supidi emmotoka kumbe zino ezisimbye ezisula nga kuliko eya polisi owa polisi yajjako omunaku waabwe baziseeka esooka neekanga nali ŋŋenda bwente jjukira oyimiridde kasito kati sawundi weekuba naningira bwenti mu kkubo nali so stak kwegamba nga mutuku nalowooza nakola wuyi ne bavaayo bati kati kubanga nali era ekyannyamba kiri nti obulira polisi yimirira wooli kati nayimiriranga naye mprisinze kubanga ekisooka neekanga bwali kiro nnyo sanga zigenda musanvu kati neekanga nnyo nga ssuubira nti no polisi ekolaki kati kumbe nabo bali bambala nti onyingira bwenti oli ajja dduka bo bajje bati nabo bayingire bati nga talina gyadda kati webajja baageranze ne bayimirira bati nebamuli kati ebitala byonna bikuba bikoze bitya kyakanye ekitaala emikono giri ku staring neŋŋenda okulaba sinnawuli sinnalaba ofiisa akolaki abamwe kanye nokyuka bwenti nga bonna balikwoli batunulidde oli ajja bwati n'abaana ba wano balalu muganda wange mwalimuwakiumiwakiumiabazungu abo yasigala abo okuba n'abatubukako wakuba music kati nendabanga bavu era omu yajira bwati naavaamu naye nga muganda wange omukono waliwo n'omulala eyafuna ogwa patro yafuna ogwa patro ogwa security ogwo nga akola mobile patro jukira mobile patro eyina emirimu mingi bakuwa emotoka olina okgenda nga odisputing ebisumuluzo abamu ku mabanka gwalina okugulawo twalya security mu buddakiika kati yavuga emotoka negenda mu 18 kwayiwe ejjukira eri 100 18 ngaawulira pressure emususeeko yakatandika musajja yamuteerako akagumbi yaŋŋamba napulinga ova nempanika emikono nga kaweddemu kanzire katunyira mugamba kaŋŋende ate kati olwange luwedde kaŋŋende wano n'abatuuze awandika naga namba bwete addukaakunyumizaako lunaku alabika ayina nagera nemisinga exit lunaku lumu nonsori nagera nemisinga exit lunaku olu tesigala mu pasigalani nga ndi stak nga nina sala okudda nsigale eno nonye wawe yezira nasigala mu pasigalani kati waliwo oba mu china yaliyingiza wadala akaddugala nga yali munda bwali babiri teyanjega mbanvuga bweti akantu kaze kuguli ku google someone reported you are you still there ebigere yataliko kakana okumene wagula wano security buli omu akola security ebigere yakakala okuba kati yalina beni nabo benvuga nga saagala bagamba kintuseeko nesooka sigala nga you know what remain calm obavuga batalikokolowulirira remain calm osooka wagituuse owulire kyekigenda mumaaso ninga ebigere bikakala kyo namala enaku ezi ekintu nezira ekiro negenda ku google kibeera kitya emaka kuweereza nenasooka okulaba google kyebeereza poliisi eyinza omumala ennaku ngaenoonyereza bwemaliriza eweereza ebintu ebyo kwa adresi yo ne bakuyita mu kooti kakati waitayo enaku nga ziizo omujamaica nalina omujamaica genalikola naye nagamba nemunyonyolalangamba abo babeera waliwo bagundi abamu babeera boogera ku google nga waliwo balatinga ba bad driver gaa nti mwegendereze waliwo bad driver ali kuki wayinza obeera ba bad driver ali kugu tewali kigenda kwakana ennaku bbiri omutima yegwakakanira ne appu weziri wano ekulaga nti abasirikale bali wali erinayeobasebajuga yakawaakajja my friend nze kyobaabantu ate mubayambe egamba nti wetandika ofuna fobia y'okuvuga saagirina naye kati era oli mutuufu oli nze yaŋŋambye kaye ovuga nantunulira ate nekiraba ne uganda bewale okuvuga nga batamidde nga banywedde omwenge ebyo byo biveeko naye waliwo buno obuntu obusookerwako nga wakajja era nze otulaomusajja twali awo naava mu laini ino esembayo olaba yoshaboni naava eno nasala bwati nayambuka kati mbaningena mugamba ovudde extreme ziringa sawa emu awo
Era Mickey Wayne kati avudde mu bayimbi balujega be Uganda. Namba lujega. Bolaba ngomuyimbi nakola shonga taina luyimba rupya abavudde mu namba lujega. Okay. Kati wetu akadamira kusalechi. No linda kugamba byadala. Nenda era kusalechi. Kati aseyo babebe kuru. Okay. Bebe kuru yakola sho na ina luyimba rupya. Kati abantu banola bayo. Bebogera ku bebe kuru ngoyi. Nakamalize. Era kuwa sho. Era story ye. Mickey Wayne ayingidde mba Maddox. Nti Maddox akola sho nga taina luyimba rupya. Actually, no muntu mlaya chikolanga oyo mlaba kinsaru akuba nkati yakuba bibye na damati wali nela litira onyo tugende wala abatufu tewela litira ngamba wali kamera ntufu weli nedda jaji checking anga koleka tumalize sebe tuli kubebe kulo wacho wabogera ku bebe kulo otya nyo kati nkubulira omuntu omulala kati wona mwogera kubagenda gama mbera kati wandi ogedde omuntu yakolanga shonga taina luyimba yaberanga Yaberanga muntu. We salute you. Yaberanga kubaita Bob Wayne. Ngakola show nejjo najikola walinga taina luyimba rupya. Ebe byatandika kuba bebe kulu okwezizika. Omanyika nkubulire. Mbabulya olaba ngomuyimbi nga yezika luyimba rupya kola show. Yezizika. Niyo muyimbi omutufu aina kujja kuyimba oba ino luyimba rupya batakola ki? Taina luyimba rupya. Kati Mick Wayne yavudde mba namba rujega. Abo bola bambunyina kuba na luyimba rupya kola show. Ochuye chintu echo you have to come to katika kwa example Celine Dion tripena Celine Dion yomanyi if I'm not mistaken wala kwa Olympics I'll take a France okay na ku Olympics e France yeah ne Celine Dion yatuka ya Celine Dion baturaga wan ngagenze ku sound check 2 days ekumanya nae unya omanyi tino baleta mchisawa abantu Baturaga wano ku TV CPA nga Celine Dion ali munda azokola sound check bataddemu n'abantu agezese ku bantu abo nenga Celine Dion ali mu million if I'm not mistaken million yezo zebamu performing I know luyimbo rupya nedda anyway olabi ndabika twekutte bubi sirimu kunafuya nti Mickey Wayne simu yimbi sirimu kunafuya nedda yera cheche yabade Era sirimu kubuza abantu abambi good music is good music. Sirimu kunakufuya nti tetumuli mukogonizing nti abalitasani de. So mukwate bulungi kusaidye. Na ye tusoke wa. Ndaga nda mbali ndaga kubuza chibuzo chino. Tana pya Mickey Wayne. Yajeo ekintu kya abantu kibagamba nti principle wa dominia tichi asoboka. Oba nedda. Oba geega amanyiga ga Mickey Wayne abantu abada ino bafuna. Oba tukiriziganya. Nti weveyo Eyanti aliku wakuwa muganda wa Bobby Wayne yalese abantu abo ora ntegerekese bulungi naziku sijaga naziku ebanga eiseke mabega kuchili cho bali tuogerako mpati 1 ntibata nso kuyetinga wa abantu abanafu ya buli kintu kyaleta
we bakola mudura yabera ne show ano ne bagamba anti tacha ina manyi galeta bantu ne waba ku wadde drop tacha ina masanyalaze tukwatagana ne mudura no I mean tukwatagana erecho ngenda kituka kuchino ekyabadde ona kulwejjo kya balance nzine kijje yonti kitufu achai achasobola kugira abandaga anti tugende wanu kibirawo banedde ekisokera dala okubera muganda wa Kyagulanyi si musango. Eh linda ko deka njogera byango yogedde bibyo. Ekyo kubiri principal oba His Excellency Robert Kyagulanyi bwalagira abantu bakole ekyo. Kyabalagidde. Very good. Asa jemba denjagala. Yes. So unakulejo evidence yavudeyo. Yavudeyo. Thank Kaboni. You. Yes. Sawa tugende ku kuchivule kyabade cricket ovo echa gravity omutujju. Echisoka. Ntemera temera. Echisoka. Njagaddo gamba abantu. Wasanyuse. Gamba bana Uganda basanyuse. Kaye uzigo wasanyuse. Katingano chisanyuka. Na wasanyuse. Katika nkubulire lwachi nsanyuka. First of all, gwete walaba ko gravity ndoza nga atandika. Omani... Wasanyuse. Nasanyuse kubanga bana Uganda ababadde bafura nga babakoze sang obafura abasiru ba tandi sotegera sigena kujja tudeyo wali eri twalaba ku gravity nga tandi nalaba ku gravity nga guy yali awo kawalanga ogenda kusinkana Glory of Christ Church studio yaberanga wagunga gravity ajanga tayina sent okurecordingira bonna bonna bugundi bomwalabanga nalaba gravity we are recording man nalaba gravity nga abana bamubererawo naye nga ye tasobola kutegeera nti abana bakoze eki bamubereddewo nali nze nagamba abantu bakulu bange babiri mama wange yasooka kufumbirwa wa mwami ne babukubi masasi nze nalina kuva munozana okiwula kye nkugamba naye fe twakula simanyi masomero gumwasomerako nga abantu abakwata butida tumanyi baba bagezi bagaya baberanga bagezi ne target ye bagezi target ya baba bagaya bakwatanga butida era nga tugamba gwe tosola kwegeza ku muntu wa butida no musobola gravity ya ve mbutida nandi badde ndowoza ina magezi agasuka kuitabo yandi badde gravity one ategera giyava ekisoka ekyokubiri gravity yandi badde ayigira ku alien skin ensobi giyakola tudde mazima alien skin yavunda kweka za bwekasa manyi ga abantu na ga principal ge gamuleta muganda wange katika nkubuli kola bagura alien skin nga batanso muteka mbayimbi baba lesa o Museveni abatuddawo ne wabagamba nti gwe nawe ngenda bala bila wali ebyo bali imba yachira bila na ku champion gudo kubulira kubanga kati champion gudo Mickey Wine banga ya mulese oba ya mulese Sweet key, fresh key. Bwekaza kubanga twandibadde tulaba Moses Matovu nga asiba mu State House ne Moses Matovu na Afrigo band for over 40 years it has been the leading band here tebastogolinga tetulabangayo message omulabira awo ku restaurant awa buyuna mazima yagategedde naye kati genda bagamba bana Uganda one kubanga yabadaga nyina okulinya ku stage gravity yali amanyi nti nabbanja bwa mwasente ngali shua kino ekintu nkyogera nga siti ya Katonda mu Uganda waliwo abantu abasomba abayimbi ne tiketi zebagaba ez'obwere asomba abantu nga abayimbi abasomba abantu gravity yali amanyi nti no bala mukyagenda okola agenda kukola ebintu ebi agenda muwa sawundi n'okusomba abantu nga bwe yasooka okikola luli kati gravity lwaki yakoze eno show gravity bonna bali mu kwesetinga kampeyini ezijjani gwe basobola okuwa sente ki kati gravity alinga yaroga nabbanja tinamu matiza atenge cho bala mutachagala abantu kati mwete mmanyi bala bala mwaine ekintu bala mwayagala nnyo yitenga muye oba ye yaba kutwala wali bwo musukanga kongo okubira mu 7 na banja simanyi kinani bakuwe sente bala mwatandika okulabanga we wagudde era bala mwaliwe bewe bewe baranako bewananako ne bebe kulu
for a long time obwavu ne buluma bebe kulu paka bebe kulu we yamatira bebe kulu ngomutia balamu ya ino kunji jano paka wali bebe kulu ye diri ya sente lesi ya bamu wa sente nyinji nyo bebe kulu mbozi atoji manyinye ya bebe kuburida katinzo deta Ibrahimu omongambe balamu kubanga balamu haina chiesi kechisoka bariba nyoroba nabali wali echo kubiri haina dogori ya kiliza gana yeye haina beya loga au nebakiliza echo kusatu balamu haina capital nti agaba kickback nana wadem 7 tana kwa sent chiwato bala mwasoka na agabira banobo nina banko joba na bamanyisale nabanga abateka ku payroll nti wewatu ko mu milioni ze 3 tebanoma ya spending a million 10 mwa abantu kumane tebanoma kati nga tebanoma kati wabagamba nti bebe kulu tajja wano okujanga nze mulesa bashitegeza era bebe kulu kase ategera nti okuba jebuko manje bugenda nyina komba bigere bya bara bakuganira kukota gaji eh na tegera era kati ali bulunje era chovula kati asoro kutambula amawanga nga bebe kulu ali ku sente kubanga baramu ye mukama awe baramu akuba ya mapesa anyiga mapesa ye kutegera baramu yeti se blubale wa nyoro nali ku mutwe agata kati kankubulie kula kwa kakala mu muti okogera nze ntandi ko kula baramu nga wefu DC ngo muri mugwa akora kuroga nga ali no musaje amwita bwoji nga barogo bankuba baramu murogo ngera bara mwakwata bitundu byecha mapaka showegwa ne woji leka abantu bakubulira abantu leka abantu batasa balogo leka abantu bategera abalogo oli eri nzija wali neralikirira ngondi akubulira kubalogo kati baram era che chine unsa baram wayogera ku musobe no sorogamba gi yasoka baram yasoka wo opposition nero akwanga yali munaku eranga mukopi kati ayingira mu government kasaba mutegeranga ale ugenkuba bamuleta ne batone sempija na musobe ya no nyabarogo mu campaign leka abantu bategera abalogo baram yasoka okujja mwena ale nga bamulese mu campaign ezo kwa mu 7 yali anonya abalogo ne bamuleta ngo murogo kuroga bana Uganda bwe chikwatira yate ye nabaroga naroga muhozi naroga bani nabyanga musezi bamuleta nga musezi by the way muka kachen kugamba nze kugani nabatambulya mbara bamuleta nga murogo mu campaign okay, mti musabe ni wapi kuba na Uganda temukora chimbu naba baloze era na kumango muka kumaye baramu omanyiti baramu yakumaka echoto ku mutwe gwe nga tuli mu campaign na kumabwati nali mbasale ona muveko yamugamba hati baramu yakume echoto wolera ko muntu akume echoto ku mutwe gwe namuganga lubale nene na waba nyoro bikoze bitebe nene bana Uganda pupu ne kuba mu mbugo pupu bana Uganda bana bana ah mukutu kwa Uganda byo ni za kamara yo mara yo bana Uganda bana bagenda kuunga teri agenda kulwana nga bubabu bye musabe nge omuliyo kwa ko gravity yamugobeze byuma nzija kati baram gravity yo na history ajimanyi kati gravity rachi yavumanga Mick Wayne nga amanye bintu ebi ekisoka nti sure nabanjo yali mana banja nga gravity ayagala kulana ne bebe kuru na ne bana ali screen nabani ala ayagala kulembera campaign zaabwe ze batandika edda bedo abantu bakimanyi Museveni ku butitizi bwe yatandika dokuba campaign ebi batambula bakola ki bakola kati namanya gravity wenkola ekivuru kyeki kyeneetaaga nalimba limba nabanya omukola ekivuru ekyo ne basasula bbala mu sente ze ne zigwayo okola ki one okuleeta ebyuma naye kati gravity n'agamba nabanja omusajja oba mu miliyoni aga atano ku ki nti sikuleeta bulesi ebyuma ayina nosomberako abantu bamwongeraga kubanga bbala mwoyo bayina abantu abwe basomba abantu babwe simanyi gwomanyi nti basobola okujja n'abantu eruziro okujja okwatendinga ekivulu ky'owenaremu kibwe kiri mukomera gwe muganda wange ne babaleeta bino ebintu byetukubuulira bya ddala balamu asobola okugamba njagala abantu omutwalo ogwo gumu n'abaleeta nkubuulira tfunaye muntu gweyajjako mu kivulu gwe ate obimanyi nze gwe nkulidde mu bivulu balamu asomba abantu ng'oggyeko kubanga kakati ng'oggyeko ne tiketi zebagaba ez'obwerere y'okimanyi abantu bakimanyi gravity we yagenda mu kiseka yo nabadaga batiketi ez'obwerere nga yebuzaabuza mbu bitya atandikira okwo kubali abajja kubanga ali kusenteza nabbanja lwaki akikola ekivvulu kino banayugana mu kitegeere ayagala kwe positioninga nti mu kampeyini bakozese ye kati tujja kati lwaki omusajja oyo ani oyo wabuju gravity lwaki abadde konkushua ng'amanyi baramu agenda leta ebyuma baramu agenda somba abantu baramu agatteko lubaale we ng'era ali shua tajja kulema abantu era yagamba nti Mick Wayne tajja kuleta kibantu naye katuwuliriza nalayira ne Uganda mbasaba ku mulundi guno bazzeemu amagezi kubanga woogenda ku kivvulu ky'omuntu awagira nakyemalira
obanga wadde mu 7 red card nti munaye weyongero tutta okimanyi nti bana Uganda baba kujja ku cricket ovo mu 7 yandi gaye segeza banone bemba kuba masasi ne mbatta banyumirwa okitegera kubanga jukira nabanja ba gwe tomanyi ba minister babadde bategese kujjawo basigadde mu office bonna nabanja ya dagena kulemba ba minister ngaga bonna abadde bagena kujja ku cricket ovo bogere badure bogere muhozi bogere mu 7 kati naye nga bolaba katono nyo ensimbi bonna baze kusimu kike kiryeyo bonna tebaze nabamu wa drop bakusasira kati wulira tebali nyeyo ne bebe kuru Shakira Shakira ate yarabikide ku stage ya Mickey Wayne Shakira Shakira kubanga yabaza kubanga kati yayimbide no luimba dokita ne bamugamba ebyo tobireta wano yakiriza neri ziko muku atako kubisambya nti nga amanyi nti wali wagenda wabe sibeli embi kati bulira kana akantu olwatu senga gravity yemanyi asigadde masanganzira waluwe chinche mtategera gravity yakubirako waluwo muntu yamukubira nayogera ebintu bingi omuntu namrecording namugamba agwetofayo nabanje chintu yakimaze tu bara magena kusomba abantu ngali shwa namiyalo recording njagala bible egamba nti never touch the anointed one kakalamu waluwe ebintu byola banga byabwa katonda waluwe ebintu ebyagwa ku Bob Wayne ne kakati nga woboli mwa akategera katonda olaba nti ekyo that ekyo katonda owulidde Museveni abadde n'opposition leader Museveni abadde n'abamuvuganya emyaka ana tabangako na muntu alinga Bob Wayne katodire gegeri wa buyu lyo lijja kubanga lyagala show ligende kutaka ly'omusajja likole video limprovoking ligame ligenda kuzimbe ligenda kuzimbe dwadio katika nkubudie kakalamu Boyagambo zimbe dwadio yalizimba kubaka kati tuli ku facts yagamba agenda zimbe dwadio ti Bob Wayne taina cha pole de bantu liliwa kedidiyo kintu yachikola kone kamilioni na provoking okumale banga na taina reason kati kamilioni soko mute bali abamu sasu de kamilioni omanyi muweyo milioni 5 mugai ngenda provoking atugende bigwe kati tuli ku Bob Wayne ata toleta kamilioni bali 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 ba munjwe mu kati ngana kati kakalam kati kankubuli Wala kamilion settlement yakoze ngali ku kivuru na gamba bwati nti abagezi tugamba mu 7 asigale kali soko tugwele wa kali soko tugwele wa soko tugwele wa yina ojina linda ko malize kali kola bo ngena kugamba a le kali kubulire kala mu katika nkubulire kamilion agenda ku da ku level bwati ya bebe kulu kola bo kali a totu chaza nganga tetu yagala tuogere bintu yagala nye mogere ne tusuka tusoko maliriza kama wa ne agenda ku level kamilion kamilion agenda ku maliriza sheno tuka nga akola bwati tuchimanyi nino gwe mukwano gwo ne bine bine twabiyogera mu open oka tukole bwetu ti chiengendo ko gwe bade njagala nje tukole bwetu ti nti omayi sala nje tuwenya mbalanira ke bali natani sasho ka wemba gamba mbe tuingiza bade ngezeri example ya kamilioni nga kokoma ko gravity oyo kati tukole bwetu ti tugende mu masa otumalirize sho malirize chiri unjide ka iri oba echi badengeza statement ya kamilioni ngasigaje yogereko yogera kubanga yajogerede mu jude baida weka kakala mukankubuli chengendo okogera chiyamba kamilioni chiribwe yagambye nti abafa abagezi tugamba mu 7 asigale kakachitegeza abasirube bagamba akoreki agende chuli akana akantu kakala muliriza kana akantu kamilioni agenda sigaza abantu agenda mulabwe bati gwe manyochi manyi obato chimanyi that's unfortunate Shoze bakora mu Serena bagende wa studio ne bamugambo jagura table 710 chifuba studio nazikuranga namanyi bagenda zigenda ko ne bazigaba musanyuka FM na buli bitongole byo byonna abaduga va bakora ne bava ticket okujja okubera ku tebezo ne bagenda buli ministry ne bagigambo jagura ono muntu waffe chovola shoza be na remu basiteka mu Serena table zijura sigama tebe kulu era jaziteka baba leta chifuba otegedde ngeje baba leta chitu soko tumwe wano Flop of the year. So actually, the flop of the century. So far, you're so called in but is a chameleon. The chameleon is a mulabanga akora show. Ndatefa anaganangaya misach into misach. Abali kutebu. Beba na abakazi.
abakora mbutale abagaga bomundeba kati bano baba bakora bati woba wenale mugabebe kulu bagende wa studio ne bamukako gura table 10 nadira mu company za abadugavu ne bajane bazibako bwe bato ne ministry chitegeza taina ba true fan aina be ba force nze kujja tulao Oudi akantu banks zo nazo nene bazirumba national water ne buli ministry Shibo mulaba bwe yakola show mu Serene 2 naba ya extra ezamu no kamilioni ziruwa extra ndacho ngamba mulala andi kati nkugereza bugereza kubanga kati kankule ntambi fa abamanye bibulu tosora kola show ku Serene mu noloza expense wode inokola extra tebwaba de neji tegeza uri kana kantu yabadachi manyi wavao nagenda mu Trumba na Uganda twaje kola Ati ya sabani studio ya milioni kumpi chikumi. Ekoleti ya yagane kubanga bebe kwe. Katoke. Wachifu mwenga. Hentu ni nabi abisaba muru jude. Chino chichi? Mbagamba. Tuwa badene flop of the century. Wanyi? Esho ya gravity. Yesho ya chasin zo kusara monsiyo na. Monsiyo na. Tuwa yutu manyi ya matini gundi. Salongo bakube. Na ye. Esho ya gravity. Kubanga yewu nyinsiza naba spaka byasasulira okumulanga bagambe kino kitu suseko era neba zakasuku kasuku yagambye singa te twabadde na toy ku kisawu kwabamu singa twe pamide pamide ah yagezo laba nikasuku yabiyende amu okulanga wabuyu gravity yatuse ku show ngali manju wagana mukatoi wako mawe naga bane kije kigenda maso mukubira kubala mwasombere ku bantu kati Uliriza, kasuku yaze kuparupiti. Nga kweka za kusente zivamu. Walu wate ni chidari. Brandi ya kasuku. Brandi ya kasuku. Ngangatela kufropweyo. Kasuku yaze takena kuja kufropweyo. Kufropweyo. Chatu use. Nga baba ita. Kubanga. Webaba de walie rugogo. Eina wings za mirundi ena. Bagude wezi. Bagude wezi. Nga baba gamba muingire. Nga baba kuasa tikiti za wedele. Na ya furuma. Emboko nevuga ngafuma te bamutiliza katikunyonyore uliriza bageze ne bagurawo na dalere side ya Chinatown kuri game ngabayinga abantu bayingire kane batuka ngo oli wayingira ngatala abantu ne bintu ebigira ngate binyuma ngayagalo fuluma nga military kube ntoko kube mboko munda deyo tokola na video akamunga abantu basasanye be babadde bagatta okuduka Katingo otuka nga military kumunya kubo deyo kubanga babadde bagala nabanja je ne ba minister nabanja paka oyatuse nga tasobola kujja mu kiswalo kiri ate tuwebaza nyo na boda boda oboda boba gamba ah boda zaffe bajja ziba tefe tukola fe tukola kati uweza wanatiride miki waino no chobaddo mubuza bora bango omuntu nga agenze kujazi pia Najayo wini. Wala. Wala. Soka kujaribu wala kubivuru. Boda siza laisa. Wewa chitegera. Ah katikati katiko. Kozo bade mu entertainment kona mu. Wala. Akona mu. Iza chifu ganguru. Checho. Wala nenda. Obade to Rwanda. Yayo yogena sense. Era okukiriza chivuru cha Mickey Wine. Kwa basose ne bakigana muko. Okikiza ngabaga atali bantu bajja kujayo. Nengenda kwa wangu ino kuwa mune mituwale vili ya chivansipoti. Haena! Okutuko kubwa yungu mwagena tambu za bigere paka machi indi. Mwona wunawo waba wajuku. Katika nkubulide. Mickey Wine ya genze na kono nchombuziza. Wali waba nange family. Kubanga Mickey Wine, Bob Wine ya sirika. Ngataya gara mwle tabizivu kushoyi. Katukiriza tugane. Abantu amuru wakuba nyuma. Oyomwana ya soko kubwa sito kusoka gravity. Lukubanga bintu bantu butabitegira. Uchibayi mulu unji. Yes. Njagala tuve kwecho mugenda okujako oli okutuoganira olimba gravity rwaino olubuliryo rwa magazi rwa Paulo Kafero ogenda ulize ne nyimba za Mickey Wine nayo ni mbuno moto omoto byebichi muri wafa Kampala akagulu banawe bya Museveni byo kayimba tugenda ku cafe na fenda mbaga ya isima ne gundi omayo muzimu kwa isima kwaze ne kugira muzimu kwa isima kwaze ne kumuswaza akati kati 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 yako serinye biku kutamulukuka hey singa yogala ne mbwe mbaga ya isima ne nani ne namyaro
kati yafuse munu mberu wa isima. Ne ajala ye. Ne kakati kankubuli. Bwena batake nda kwa mberu wa isima. Ne abasinamu bali kuchaba. Tabuli kibali abakambu ibala gawa. Abatabuli kibali eli abali wabela wali kukwenizi uwe. Ebi ebi eti sikoyo. Ebi yo abali bambalo kanzi. Sikoyo bambu jebo. Sengonjo. Abasinamu abo. Baba fula ndoza ba ABF ya basiba. Yes. Ukulu uti chingubwe chio. Mbaga isi masima ine because of it yevyo. Namina. Namina. Hele ya muzata wa avantino ya fa. Bakubuzi yevyo. Mbaga adeba gamba. Ataji ya kurumberu wa isi mruwe na kwa ana. Katiruwa wede. Kwa katia fuse mgundi. Maziga. Echisemba yo. Katio baramu ya genze na akole ichintu. Saa gara tunenye baramu for the first time. Kampolize kubaramu. Baramu wezitu kawabale yevyo magamba abana. Ibura. Mze ibura. Oroza tana hapo enebetia. Bala miyate gedenti ya basa oro kujiao. Nga basa sunde basa oro kube vyu mabye. Shoya gravite. Yeshoya chasi nzo kusara monsiyo na. Monsiyo na. Tuwa yutu mani ya matini gundi. Salongo bakube. Na ye. Shoya gravite. Kuvanga ye unyisiza na basa paka ya sasurida. Okumula anga. Bagambe chino chitu suseko.